Abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso batula 444 olw'omuwendo gw'abaana abazaala nga tebanneetuuka ogweyongera buli lukya era nga bano tebeebase nga buli lukya batema empenda mwe banaayita okulaba nga bamalawo ekizibu kino. Contraceptives mu luzungu ezigezaako okubayamba okendeza ku mbuto. Tulabye nti mweno meeting abavubuka naddala abawala abato myaka 15 mpaka myaka 19 bangi mu community eno balina embuto. Bafuna embuto nga tebanatuuka, tebeyagaide, ne bava mu masomero. Naddala abaana bafuna embuto, abamu bambi bazifuna olw'okuba bakakiddwa abazadde okufumbirwa nga bakyali. Bano batadde gavumenti ku nninga ebeeko n'ekyekola, naddala ng'ebakobyesa mu masomero okusobozesa abayizi bano okusoma kiyambe okumalawo omuze gw'abaana abawanduka mu masomero buli lukya. Nga basinziira mu nsisinkano eyindidde ku hotel ya Floro, ab'ebyobulamu wamu n'ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Tiko bavuddeyo okuyambako ku gavumenti abaana abawerera ddala 200 nga bakulembeze abakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti eno Dr. Matia Rangabwanika bategeezezza nti abaana bano okubaziyiza okufuna embuto n'ekirwadde ekireeta mukenenya bo ng'abakulembeze balina okukwata enkasi. Ssaabasumba ayogera kirala, pasita ayogera kirala, omwawula ayogera kirala, abakulu b'ebyobuwangwa boogera kirala, naye nga bonna boogera nga bategeeza omuntu omu omuvubuka ate omuvubuka mu siteegi eyo abeera wakunoonyereza nnyo n'okusoberwa. Kitegeeza bw'awulira abantu abalina obuyinza n'obuvunaanyizibwa nga meseji yaabwe eyawukana, abaafunye ebbeetu ery'okusalawo okukola ekikye nava ne kwekyo kyandibadde ekituufu. Ya myuka ssentebe wa disitulikiti eno Betina Nantege wamu ne kansala Keti Namuddu baliko bye basabye naddala okukomya omuze gw'okulembezanga abaana ab'obuwala wamu n'abakyala olw'abalenzi ne balekebwa ebbali, kyokka ng'amaka gakolebwa mukazi na musajja. Ate nga nno naffe abazadde omulimu gwaffe tetugukoze, kubanga omwana bw'afuna olubuto n'azaala omuzadde omwana oyo amulaba ng'ekikolimu, kubanga aba ssente ze zaayonooneka ng'ali. Tugenze ne tugamba nti tufa nnyo ku mwana ow'obuwala, ne twerabira nti omwana ow'obuwala amwonoona oba amufunyisa olubuto mwana wa bulenzi. Mu birala bye basabye mwe muli gavumenti okussaawo ebifo abaana ababazadde nga bakyali bato ne baddayo okusoma we basobola okuyonseza abaana baabwe kibayamba okusoma ng'emitima gibali wamu. Abaana bano ab'obuwala tebagenda kuyonseza abaana mu class. Gavumenti tugisaba buli masomero ga gavumenti oba secondary oba primary batuzimbireyo obulumuzi obwo bayita baby friendly environment, omwana gy'anaakwata omwana we n'amulekawo n'agenda mu class ku breakfast najja n'amuyonsaako. Nicholas Niwagabanga isinkulu w'ekitongole ekya Tiko mu Uganda nga yakulembeddemu banne okuyambako gavumenti atubulidde omuwendo gw'abavubuka be bagenda okuyambako wamu n'okubawa obujjanjabi malwaliro ku bwereere. Obujjanjabi buno abavubuka bagenda bufuna ku bwereere okusengera ddala mu private clinics, tugenda batuzibabuulira. Projekiti twalina okumitinga abavubuka 200 naye twesanga nti avubuka bajja okusuka 333. N'abamu ne batuuka okuva ku ddagala lya mukenenya olw'embeera enzibu gye bawangaaliramu. Abavubuka abasinga babonabona nnyo n'ekizibu kya mental health. Nti omuntu ne waba nga ali ku ddagala naye ng'alina stress, yali depressed, ddagala tagenda ddimira, ne wana abali mizi liyinza obutamukolera bulungi. So kye tugezaako okulaba nti eno program nti tetuwa bavubuka health services eziri focused on HIV oba sexual productive health, twetaaga okulaba nti ne mental health nabo tubayamba oba bagenda funa counseling okuddizibwamu amaanyi. Kiza Peter yakusakidde guli erino ku Lwakes TV Agalero.